awulira ate omanyi ekizibu wetukisanga gy'okoma okuwulira nga weetaaga okwegatta gy'okoma okulumizibwa simanya mu bibuliramu abatatera kwegattagatta okimanyi nti gy'okoma okuwulira ng'omubiri gwagala bakufumitefumite abadage ya Allah saasira fe abalina abasajja abakolera ewala obeera ng'onoolya ng'omuntu bukufumita mumabeere omuntu bukufumita mu bitundu by'ekyama obuwojjolo nga bulieyo wansi bukusimba Yesu Kristo Omunazaaleti owulira ng'obuwojjolo bwonna bukutambula gye badage obuwojjolo obubeereyo munda mu bitundu by'ekyama nogamba Mukama kakanya obuwojjolo naye nga bw'omanyi Katonda ye teyeekweka nga waakuyirawo emirimu hallo no ati kaduuka banaye bampadde site empya n'olebuukanira ku site eyo site oyo banange tugenda kugulawo edduuka banange naye nze ndayira nga ntya Katonda ono ali waggulu alaba sisaagaba bitundu byakyama nga sibiwadde bba wange nze njagala nsigale n'ekyo kye nsinga abakazi bonna ng'atuuka wano ng'agiwulira yeyo yennyini